Abasajja b'Efulayimu ne bakuŋŋaana ne bayita okugenda mu nsi ey'obukiika obwa kkono, ne bagamba Yefusa nti, kiki ekyakusomosa okugenda okulwana n'abaana ba Amoni n'otutuyita ffe okugenda naawe? Tuli kwokerera ennyumba y'omuliro. Yefusa n'abagamba nti, nze n'abantu bange twali tulwana nnyo n'abaana ba Amoni, awo bwe nabayita ne mutandokola mu mukono gwabwe. Awo bwe nalaba nga temundokodde, obulamu bwange ne buteeka mu ngalo zange, ne nsomoka okulwana n'abaana ba Amoni, Mukama n'abagabula mu mukono gwange. Kale kiki ekibalinnyisa leero gye ndi okulwana nange? Awo Yefusa n'alyoka akuŋŋaanya abasajja bonna ab'e Giriyaadi n'alwana n'Efulayimu. Abasajja ab'e Giriyaadi ne bakuba Efulayimu kubanga baayogera nti, muli badduse ba Efulayimu mu ab'e Giriyaadi, wakati mu Efulayimu ne wakati mu Manase. Ab'e Giriyaadi ne beekwata emisomoko gya Yoludaani okuteega ab'Efulayimu. Awo olwatuuka omuntu yenna ku badduse b'Efulayimu bwe yayogera nti musomoke, ab'e Giriyaadi ne bamugamba nti, oli mu Efulayimu? Bwe yayogera nti, nedda, ne balyoka bamugamba nti, kale noyogera Shibbolesi. N'ayogera nti Sibbolesi, kubanga teyayinza kukirungamya kukituusa bulungi. Ne balyoka bamukwata ne bamuttira mu misomoko gya Yoludaani, ne bafa ku Efulayimu mu biro ebyo 412. Yefusa n'alamulira Isirayiri emyaka 6. Yefusa Omugireyaadi n'alyoka afa, ne bamuziika mu kibuga kimu ku by'omu Gireyaadi. Awo yalina abaana be 3, era yasindika abawala be 3 okugenda mu nsi endala. N'ajja abawala 3 mu nsi endala n'abawasiza batabani be. N'alamulira Isirayiri emyaka 7. Ibuzaani n'afa ne bamuziika mu Beserekemu. Awo oluvannyuma lwe Eroni Omuzebbulooni n'alamulira Isirayiri, n'alamulira emyaka 10. Eroni Omuzebbulooni n'afa ne bamuziika mu Ayalooni mu nsi ya Zebbulooni. Awo oluvannyuma lwe Abudooni mutabani wa Kireri Omupirasooni n'alamula Isirayiri. Era yalina batabani 4 n'abazzukulu be 3. Abeebagala ku baana b'endogoyi 7, n'alamulira Isirayiri emyaka 8. Ibudooni mutabani wa Kireri Omupirasooni n'afa, ne bamuziika mu Pirasooni mu nsi ya Efulayimu, mu nsi ey'Abamereki ey'ensozi.